kugamba. Okay. Lero nkigambe kimanyi leero. Nkitegedde. Kakati. Mina yamamishalekera ku bantu abaloga abantu. Batugambirako. Jo tawende ku mukolo gwa mukwano gwange ekaya za utete. Ngaleeta abasajja be. Kati munnango abakunga babula ng'ate babadde bakavaayo. Kakati munnange nga tulindalako abakuba tugesaawo yamu ng'ate bajja bamanyiwo babadde bakavaayo ng'ate bali ku kkubo tasobola kubula. Kati omuntu bayakozikifiiriza baanaye bagenza okujjula emmere amatooke nga mabisi. Omanye okujjula emmere nga mbisi yagenda okuwabako omukolo gwabadde gwanzikiza kati nga abantu beebuuza omukolo gubadde ki baleeta abakunja basanyalaze batereza abasanyaze bibalema nagaba tetumanyi naffe kiriwo ng'ate awantu awamu waaka amasanyalaze linaluneta lina nga kyaka nawokakwabadde omukolo nga tewaaka. Era emikolo gyawedde tekuli mizindalo tekuli masanyalaze ng'abantu bali mu nzikiza. Kati engoye z'omwana zagenda okuwulizaamu zonna nsaleesale naye nti abantu munsi baazisazeesaze zonna zabadde agenda okuwulizaamu zonna nga zonna ziriko emisale bambi era kati simanyi mwana kyaliko mwana gwange kanyabu awo zijja musaati nabijja kuggwa ntumiddeko aboyi za paalo bonna naye nenkutumirako nalina abasitaafu ba paalo bonna mbatumiddeko sijjadde rashidagazekazi assalamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Oyo abadde Rashid Ekisaasi. Abannanga abantu nno si bangu musabe nnyo Mukama Katonda bagamba wano musabe Allah. You're in the mix. Mawulire ku mawulire ebyafaayo all day long. Okunoonyereza ebyaliwo oba ebiribaawo. Yo. Bwino Munamasaka Yusufu Muhammad Kinobe. This your boy, right? Omuzirandiga yeewuunyisa. Okay, ali ku Pale FM wenna mukwano gwange ali kukula eri omuntu wa bulijjo ebale kulaba nti ate okwasaganya webale kubeerayo ebale kulaba nti ate osalawo n'ogamba nti kana akaseera mba ku Pearl of Africa Radio kana akaseera mba ku Pearl of Africa Radio mpola mpola mu mbeera yonna mwebale kulaba nti ate ba mikwano gye muli kyemukola kirungi nnyo kyemukola kyakabi nnyo nyini ddala mu ngeri emu oba endala. Abampuliriza mugenda kunzikiriza tugende tutandikire munda mu ggwanga mawanga aga Middle East we bwakeeredde wakati wegwa olutalo wakati lwakyuka luli wakati wa ggwanga lya Iran na ggwanga lya Amerika byatandika bya Isiraeli luli wakati wa ggwanga lya Iran ampuliriza na ggwanga erya Amerika era abasajja batuula obufoofofo abasajja batuula wansi ne waggulu abasajja basula mu zi meeting ez'enjawulo nga beebuuzaganya bagamba mu mbeera yonna tutandikiddewa akasajja okulaba nti munange tekatuswaza omusajja Trump akombye kwerima Trump agamba nkomba kwerima ndayira Mukama Katonda Iran sigenda kukuvaako olutalo lwandiddamu Iran sigenda kukuvaako ampuliza olutalo era ababala olutalo balubala bagamba nti duyinza obutasukka sabbiiti ejja wiiki ejja bano abakulu okusinziira ku information gye tulina meeting ezituulibwa
mu ggwanga erya Amerika era twakitegedde n'omukulu Benjamin Netanyahu Prime Minister ow'eggwanga erya Isirayiri agenda kwolekera eggwanga erya Amerika sabbiiti ejja. Walengera nga tebana bakulumbira ggwanga lya Irani wiiki gye balumbamu olw'omukaaga lwe bakuba Ayatollah ne bamujja mu bulamu obw'ensi. That week omukulu yaliko munda mu ggwanga erya Amerika n'Abamerika bajjako mu ggwanga lye nga yakavaayo. Tukitegeddeko nti era omukulu agenda munda mu ggwanga erya Amerika babeeko ensonga ze boogera, babeeko ensonga ze bamaliriza nazo mu ngeri emu oba endala. Kaakati nno abasajja bagamba era resolution zibagenda okulaba nti ate mukwano gwange ampuliza bayisa, bagenda kulaba kiki ekigenda okulaba nti ate ampuliriza ki ekiddako. Bye bakkaanyiza mu meeting bayita Benjamin Netanyahu bamugamba tulina okulaba nti munange tubikutunuzaamu tulabe. Bayita zi meeting ez'enjawulo. Tulengedde abasajja Abamerika nga batudde zi meeting ez'enjawulo muganda wange ampuliriza era amaze okulaba nti bafuna ekisembayo. Wakati nga bagenda kutuula meeting ey'enkomeredde ddala eno gye batuula yegenda okusalirawo ddala kiki ekiddako. Era Benjamin naye agenda kulaba nti ate mukwano abaamu ayina empapula zebagenda okulaba nti ate muganda wange basayiningako. Empapula ezigenda okulaba nti ate mukwano gwange ampuliza zisayiningibwako nga Benjamin Netanyahu waali bamugamba jangu oteekeddwa okulaba nti ate mukwano gwange obeerawo. Benjamin Netanyahu Prime Minister. Wakati nga tukitegeddeko nti eggwanga erya Amerika muganda wange ampuliriza bamaze dde okulaba nti ate bateekateeka ekyokulwanyisa bagamba kino Irani tokirabangako. Bagamba Irani omugezi Omuyirani ali mu Irani omugezi kwate ekkubo oveewo. Bigambo bya Trump ekigenda okukolebwa eggwanga erya Irani kye bagenda okugikola. Omusajja Amerika nga Trump bw'atyo bw'ategeeza bagamba kati akaseera kaabwe kaweddeyo. Nakugambye nti olutalo balumugyako mu ngalo balusa mikono gy'abasajja abali mu Pentagon. Abakulu bagamba nti kati amagye wakati nga ne Hegethi mwali ate oyagala nnyo okulaba nti ate munnange ayagala nnyo okulwana. Wakati naye ng'abuuzibwa ebibuuzo eby'amaanyi ennyo ebingi ennyo muganda wange ampuliriza agamba nti tetugenda kuva ku ggwanga erya Irani. Trump alayira n'okulayira agamba nti Pentagon, White House tetugenda kuva ku Irani, tetugenda kukkiriza Irani kukola nuclear ku mulembe gwange. Babaako ebigambo bye bagamba Trump amagezi ge bamuwa wakati era nga waliyo meeting esuubira ddala okutuula ne Benjamin gy'asuubira okulaba nti ate mukwano gwange agirimu anaagibaamu. Trump alayira agamba byonna tubyogere, byonna tubikkaanye, sigenda kukkiriza Irani ku mulembe gwange babeere na nuclear. Irani egamba tubalinze kyonna kye mugenda okukola mu linnya lya Katonda omusaasizi ow'ekisa ekingi. Tubagamba tugenda naffe kubeŋŋanga, tugenda kubakuba. Babuuziza Amerika nti babuuza Hegethi bamugamba mu meeting kyanjawulo ki kubanga ekituufu kiri nti akasajja kakulabisizza mu feeza esoose otutte ebyokulwanyisa. Gerald Ford ozitutte, in fact bagizza naye bagende bagikole repair bagirepairing bajongeremu ebyo ebitaliimu. Toilet zaffe ezaaliko store ebiyungu ebiri ku mmeri eyo byafa. Bagamba nti keddeyo emabega bagende bagikanike. Information eva munda mu ggwanga erya Amerika. Babuuza Hegethi ono bamugamba nti ssebo kyanjawulo ki kye muleese ggwe ne Trump, kiki
kyemugenda okukola gwe ne Trump ekyamaanyi okwawukana ku kyemwakola luli n'abagamba it shall be your eyes to see not your ears to hear. Mubeere bulungi. N'abagamba munange n'atema n'abaga America egamba nti ekyamaanyi kyereeta mujja kukiraba bulabi wabula tutegeddeko. Bamugamba amazima googerwe mu bwengula akasajja twamaliriza katukuba twamaliriza wansi tuhaca n'okuyingira eggwanga erya Irani akasajja katulumba ku mazzi akasajja katulemesezaayo. Kiki kye tulina mu sitoowa ekyenkizo ng'oggyeko nukiriya Trump gweyagala okulaba nti ate mukwano gwange akwatako. America egamba tuyina missile eya hypersonic, tuyina hypersonic missile era abasajja bagamba buno buba buswavu bw'amaanyi. Twakuba Saddam Hussein ne tukuba Abu Muammar al-Gaddafi. Saddam bagamba nti yali w'amaanyi nnyo, ayina n'amagye agage, ayina n'amagye ag'obwa nanyini nga gasinga gagula kusinga amagye aga gavumenti ge bayita Fida in Saddam bali magye g'amaanyi ng'ensi egatya nga Middle East yonna yonna mpuliza egatya. Wabula omusajja bamwenganga okkakkana nga bamusuuzizza entebe ewooma. Abasajja bagamba tukoze buli kimu kyonna kisoboka tujjawo ligimu y'omusajja omuyiraani. Abasajja baganye bali gomete, abaana baganye okulya enguzi. Iraani gwekwatako ng'erya enguzi bamuteeka ku karabba ng'ali mu magye ng'ali mu gavumenti y'abasajja bano aba Ayatollah waataayo muganda wange ampuliriza, abaana bali gomete. Bamugamba tukulinze. We are waiting for you. Tukulinze ku ttaka gwatawulira wabaaki. Tukulinze. Ani agamba? Irani agamba Amerika. Hegeth alemerako, alemezaamu, ategeeza agamba ekyokulwanyisa kye tulina Middle East, Irani mutusonyiwe, tugenda kukikwatako, tugenda kukibakuba. Ne Irani evaayo nayo eboggola. Ne Irani evaayo muganda wange ampulize eyogera. Statement za Irani yazifulumizza nga nazo za amaanyi. Kasooke nkwe bannaffe aba Naim Islamic Kinder Care Nursery and Primary School bali wano Senge Wakiso. Omuzadde ku mulembe guno ogukyukakyuka weetaaga essomero munange linaawo omwanawo entandikwa ennungi. Nkwanjula essomero lya Naim Islamic Kinder Care Nursery and Primary School Senge Wakiso, essomero munange eriteeka essira ku byeddiini, empisa n'okwasa abaana Qur'ani. Tuyigiriza omwana wo okusoma Qur'ani, okuwandiika n'okutegeera Oluzungu n'Oluwarabu. Awo nno kyamaanyi. Naye Islamic Kinder Care Nursery and Primary School ssomero lya busiraamu, naye n'abalamu enamwena bagamba nti mwanirizibwa. Tulina daycare, tulina nursery ne primary, tulina buli ekyetaagisa omwana wo okusoma munnange obulungi, ekifo kisirifu ddala, security eri gguluggulu, endabira y'abaana ya mulembe. Tulina dual curriculum, tulina eddiini secular n'okuwasa Qur'ani ku mwoyo. Tulina co-curriculum activities, swimming lessons, tutumbula ebitone by'abaana, ebyokuzanyisa by'abaana, ne school vans weeziri okuwandiisa abaana kugenda mu maaso mpolampola mu mbeera yonna. Naye mu Islamic Kinder Care Nursery and Primary School tusangibwa wano Senge Wakiso, Hoima Road. Essimu bakubire ku ssimu. Omwana w'omuwa omusingi omulungi, omuzadde ampuliriza, omwana eddiini alikwatira awo, naye mu ab'e Wakiso n'ebitundu biraanye omwena naye muyinezze. Ate muneekwasa ki? What are you? 0702 16 16 72 oba 0709 8 00 5 Naim Islamic Kinder Care Nursery and Primary School, raising happy learners with strong faith and good character. Kyakabi baba. Tugende maaso munnange. Kakati Irani naye evaayo. Irani oluvannyuma lw'okutegeera
nti Amerika emaliridde. Gwe tiimu Iran, manyi mulina tiimu zammwe, tiimu Iran nakugamba nti woolaba nga omusajja omunyigiriza nnyo n'amala ne musaba ceasefire n'agikkiriza n'addayo, woolaba nga Amerika eno ekomyewo tyamu, ekyo nja sigala nkikugamba. We mulaba nga Amerika ekomyewo, information gye tulina, abasajja bakomawo. Wakati nga waliwo abataagala bakomewo, era abo abagezaako okubawakanya babagoba. Babagoba mu magye. Ba high ranking officers aboogera ku nsonga eno, abagezaako ampuliriza okwogera ku nteekateeka eno, babagoba. Kitegeeza nti Pentagon wakati nga beddiza olutalo baligumite, bagamba tukomawo mu full swing. Nagamba olaba nga eggwanga Amerika likomyewo mu mbeera yonna yonna, beera nga ate otyamu omusajja omwirani munange naye avuddeyo akangabadde nga kakaamu gye, ategeeza agamba temumanyiira mbalindiridde. Abagamba nange nnyina ekyokulwanyisa, wuliriza gye tulaga, nange nnyina ekyokulwanyisa kye mutalabangako. Agamba Amerika nti muŋŋambye mulina missile eya hypersonic, buno bwensiiba nkola missile ze nabakuba temwaziraba. Era babuuziza Hegethi bamugamba nti ssebo walengera missile z'omusajja omuyiraani, missile gy'ogamba erina kyanjawulo ki? Era abasajja bategedde nti waliwo omukulu yavuddeyo naawe ekyama kye n'agamba ebyaddala amazima matuufu gali nti missile z'omusajja omurussia n'ez'eggwanga erya America erya China n'ez'eggwanga mpiza erya North Korea temujja kuzisobola bannange. Obusajja ate buwagira eggwanga erya Iran temujja kuzisobola. What are you? Era enfo za Iran ze bagamba okkuba, n'eno Iran naye ekangabidde egamba ŋŋenda kubatuusaako ogw'obuliisa maanyi mu sayidi y'olutalo, si mu sayidi eri, mu sayidi y'olutalo. Nange ekyokulwanyisa kye nnina ate kirala. Naye kakati Iran kyakulwanyisa kyekyo. Tulabye missile, watulaga missile nga eringa akali, mwagirabako. In fact yagitongoza 2023 2024 missile eyo, oba mwagiraba ng'eringa ebire akadde. Russia we yalonkingira Khorramshahr, Russia yaliwo nga bagilonkinga, Iran naye yagilonkinga, ne Russia neegamba nange njiraba engikonyeemu. Kakati akaseera ako bajjayo ekyokulwanyisa nga era ndowooza mwakirengedde wali nga balwana emabega nga kigenda kyetooloola mu bbanga kirenga missile naye eri ekulekera bire, ekulekera mukka. Kakati bano abasajja beebuuza kati Iran ereeta ki ekyenjawulo ekirala? Wano we tulaga tugenda kufa. Amawanga ga Buwarabu gaatudde gagamba naffe magye, naffe tuzzaako ki? Akasajja tuyambe. Wakati nga Iran yabalabudde n'ebagamba ku mulundi guno yenna agenda okukola era yenna akola ensobi, n'addamu n'ayambako omusajja Omumerika, n'ayambako omusajja ampuliriza Omuyisirayiri agenda kundaba akananvaamu, ngenda kumulumba nange ngenda kukuba n'ebyobugagga bye, ngenda kutandika kukuba mpuliriza bya bugagga bye. Yenna n'ayambako omusajja Omumerika ne waanaasirira businzira mu ggwanga lyo mu beesi ye n'akasuka n'akuba. Abambuza ekyokulwanyisa kya Iran ekyo, genda omunoonye ebyokulwanyisa bya Iran, teekamu mu Google bajja kubikuwa, ojja kirengeramu ekyokulwanyisa ekyo kyamaanyi nnyo. In fact bakolako n'ekyokulwanyisa nga kiri kya mu mazzi, missile ey'omu mazzi, jalla jalaalu. Kakati awo wetulaga ne Iran nayo ng'erabula bonna bamwetoolodde. Mundekere omusajja ono Omumerika, mutuleke tulwane ffekka. Don't help. Gwe kanaatanda n'ayamba ogenda kulaba akanaatuvaamu. Abasajja aba BRICS
olutalo luno second phase wakati w'eggwanga erya Iran n'eggwanga erya America ogenda kubalaba direct nga America wezze nabo lwogenda okubalaba wetulaga tugenda kufa Benjamin Netanyahu naye alemezaamu agamba tukakube kaveewo waliwo eggwanga erya UAE ligamba Benjamin mwana waffe beerezaamu peereza omusajja ajjalumba eggwanga erya Iran balijjewo baliveeko divirewo ddala ku maapu ne Iran naye egamba nange ndigumite sigenda kubiteeka wansi ngenda nange kulwana nammwe I'm waiting for you mujje tulwane basajja yenneekuba gye bagenda okwekubamu bagamba baagala kukuba amafuta g'eggwanga erya Iran bakube zi bridge eza Iran bakole ground operation we badda ground operation territory za Iran ezisinga bagamba nti bazitwale era kuva 1998 wegenda okulaba nti munango oddamu okubalaba nga batwala bine bagenda ku bintu bya Iran bino bagamba special forces egenda kujja amaje agali special gagenda kujja ku ground munda mu ggwanga erya Iran bana basajja kye babala batwale uranium w'eggwanga erya Iran bamutwale America evuddeyo erabudde n'ekirala Trump abagambye wetumalaawo tetugenda kukoma ku ekyo nga tufuluma Middle East tugenda mu kafo akamanyiddwa nga Malaka akafo ako kamanyi Malaka Strait of Malaka awo nawo waliwo eŋŋumi waliwo olutalo ono kawakula ntalo simanyi oba anaamalako kana akafo anaasobola okukakuba nako kankakuwe statement nabo baategeera bano aba BRICS Iran nayo kyovulaba nga yagambye nti ngenda kukwata ebyokulwanyisa mbiteeke mu bali abakulu nakugambye nti walengedde alagacenga agenze munda mu ggwanga erya Russia abange yabadde akwata lutalo nga aluteeka mu mikono gy'abana abakulu era endagaano ze basayinize wazitegedde endagaano gye bawengedde okuba mu stamp owuligwa wendigwa wagitegedde bulungi nnyo nnyini eddala ono omukulu Trump kati era avudde yagamba naye wava mu Middle East agenda wali wemba nkuwa leka nkuweewo kati sooka manyi bannaffe aba Royal Healers bagamba mu mbeera yonna wenna omwami oba omukyala otawanzi obulwadde bwa arusa zikumazeeko ebbanga bambi teziwona ozijjanja byenywedde ebidagala budomola biganye okutereera ali ku Pale FM muganda wange naawe andaba mpuliriza andaba ku TikTok andaba ku YouTube wenna bagamba ati genda bakuwe amajaani ga azima olumizi bw'omugongo magulu gakuluma olina prostate ofuyisa bakusaamu akapiira okolesaako masturbation wezanyiikirizaako genda bakuwe kye bayita amajaani ga azima leero Friday weebali genda munango yogere nabo ku bwereere bakuwe amajaani ga azima oba ga hayati ampuliriza abatabanyizibwa sukaali babajjanjaba pressure babajjanjaba ebizimba ani abagamba biwonera ddala mu mbeera yonna bakugamba ate gwomanyi balina kye bayita Royal Honey omusajja balina kye bayita Royal Honey kano nga kabisa ampuliza onuuna kanuuni kino nkibaddiramu mugamba nkawaana nnyo naye empaana kyemmanyi kye nali nkozesezza nako okitegeera atannakozesa kabisa atannakanuunako ng'oli musajja naye ng'okyakaaba ensonga ezo okyawuza tholi kiki kyogenda okwogera ku nsi kati omukazi ogenda mugamba kinga Allah eddagala alikuwadde Royal Honey mubisi ogutakaawa onuuna munuune gwe n'osirika wataayu naawe kakati ampuliriza mubisi gwe nnyini onuuna munuune kati balina kye bayita Royal Extra gwamanyi nti nyinamu ka prostate nyinamu ka infection eno permanent result seza ddala ne ka Royal Extra kano ko kakunywa bunyiko kali mu mazzi kakunywa oli ngamba waliwo yangambye nti baaba kano kaateko kaka Royal Honey ne Royal Extra bo baaba mwabujjawa bali ku Namirembe Road ku mafuta ga Lubis Kazimbe Volcano Bus Park edduuka namba 314 kwata ennamba y'essimu era bagamba nti otuka kazimba akawo ku Namirembe Road Kazimbe Volcano otandika okulinnya obudaala amadaala agali awo ojja lengera obugere bwabwe kati goberera obugere bulimu ekigambo Royal Healers bujja kutuusa ku mulyango okitegedde ne delivery zikolebwa ni namba ne ku WhatsApp kweri 0749 96 14 09 0749
96 1409 ne ku WhatsApp kweri MTN 0779 95 9245 bebannaffe aba Royal Healers. Kakati muganda wange ampuliriza abasajja ali ku Pearl of Africa Radio, abasajja ampuliriza Trump ku luno nabagambye baganda bange, sijja kugamba nti tiimu Iran mutye, sijja kugamba nti tiimu America mutye, tulinze bulinzi kulaba kuba omuntu ne bamufufuggaza n'addayo emabega n'agamba nkomawo, oyo manya azze yeeteeseteese. Mu America Justin nti baawukanyeemuko Senate, baawukanye Parliament, gyoyita Parliament ya America baawukanye. Ampuliriza abamu bagamba temugeza ne mukola era ne muddayo, temugeza ne mukola ensobi bannange ne mudda mu Irani. Sente zaffe mulidde nnyingi, ebyokulwanyisa byaffe munnange ebyamaanyi bikubiddwa, ate mwagala kuddayo. Olina garanti ekintu kyolese tebakikube. Bana basajja nga baliko omukono gw'omusajja omurasha, balinamu omukono gw'omusajja omuchina. North Korea egamba nange ku luno nja kulaba nti ate nnyambako ye mukwano gwange yenna anaaba alumbiddwa. Olina kyamaanyi ki? America egamba nti ndeeta missile eya hypersonic. Bamugamba kyogamba bali bo tebagirina, abagamba nti balina naye tebalinanga kino kyennina, tugenda kukwata ku kitakaatwako. Era ne bagamba wetuva ku Strait of Hormuz tumale okugiggula nga tugenda ku Strait of Malacca. Kino ekintu kino nakikugamba gwa maje muganda wange, nakikugamba. Malacca eri mu South East mu Asia. Kakati bano eri Malaysia, Thailand wali mu North East bagisharingako. Indonesia basharingako wali mu South West. Connecting ku Andaman Sea oba Indian Ocean Sea. Indian Ocean yefunako. China bategetingawo China wali mu Pacific Ocean kwe connectinga. Awo omusajja America wayagala awo abala mu China. Nakugamba China eri mukulaba nti efufuggaza America worldwide. Na America egamba nange tonda banga nyina okulaba nti mbikola, nyina okukuzoganya. Kati ensi bbiri. Era China yavuddeyo negamba bakuwaana kwata ku Cuba, katugenda kulaba bakirimaanyi, tolekera kulengera bakirimaanyi. Bamugamba China yagambye kwata ku Cuba, America egamba ndeeta ku Strait of Malacca, kati wenzija nayo njitwale ali ku Pearl FM. Connecting wali ku Pacific Ocean okumpi n'eggwanga erya China. Kati China naye tegeeza egamba nti okay tubalindiridde, olengera America wagenda abala. Era gamba tagenda kuzikiza waava wano, agenda asensera mpaka mpola paka wali munda mu ggwanga erya China. Nabagamba abachina mwebereremu. Abarasha walengedde delegation yagenze munda mu ggwanga erya America okuva munda mu ggwanga erya Bungereza King Charles nga bakyaddeyo. Bagambye bannange kana akasajja wali katufuukira akayinja mu ngatto. Omusajja naye yatondebwa butonde bwa Putin. Twandyekutte nga bwe twekwatakwata ne tukuba Saddam Hussein mu Iraq, twakuba Abu Muammar al-Gaddafi mu Libya, neera twekwate tukube omuyaayo ono Putin tumugjewo tusobola. Bungereza yeewa America amagezi. Trump agamba ddala mazima weewaawo tugenda kuba tulinze kulaba lutalo olwo. What next? Kiki ekiddako. Netanyahu Benjamin ayolekera agenda kwolekera America sabbiiti ejja, tumusobera mpozi nga bikyuse. Wamulengera nga tebana bakuba Ayatollah yasooka yera mu America. Kati batudde meeting mu America bagamba ffe tutuuse ku bino, tuyite Benjamin omu ku bannannyini lutalo tulabe bino abikkiriza. Babanjire ne Donald Trump ensonga bazibatire ku table kuba olutalo balumujjako, balabe kiki ekigenda okulaba nti ate muganda wange ampuliriza kiddako ali ku Pearl of Africa Radio. Lwaki sikuta tutandikirawo ku ssaawa 4 ezo kumakya za Kalasa Mayanzi. Bamita Kalasa Mayanzi. Yes sebo. Ate olweggulo kasenda bazana nange Julius waliyo ne Kawoza Masiga. Kawoza Masiga. Yes sebo. Waliyo amatanse jere bibe Kawoza Masiga mu Luganda. Kawoza Masiga ya. Kawoza Masiga ziba ssaawa 2 ku ssaawa 3 ez'okumakya ez'ekiro. Yalla jalalo. Ne tuli baganda oba simanyi kimuli nate nga ndi muganda wawu.
kati geregere ye muganda omutuufu oyo emisana yo yumanyi emisana omanyi babuyita tontu mutonto ate ekiro bagita matumbi amatumbi waliyo n'amatansejjere kaseke nawe obadde obimanyi ebyo febe bamu ne mu nkoko oba mu kinywambogo tulina obudde bungi kati tuli bantu kuya statement gyogenda ogende statement B naye yonna tosobola kwawula muganda omutuufu yaliwo kituufu ffenna abali muno ngamba kyoyogedde gwe anze temumbuusabuusa bamikwano kyoyogedde ye nyini yakyogedde kati Mumbejja atandise kutumanyira bumanyiiza Ate kutuli nkoze ki? mbu waliyo kye bayita kikoko nedda okukeera mu nkoko oba mu bunyonyi kyoyagala bw'okiyita oluganda tulukomyawo obudde bwa kinywambogo Naye ng'oli ebyo bulungi. luganda sirina buzibu sirina tabu neeyagala omusango gwasaliddwa ogwa okero naye waliwo gwempaga naye nga tuyiribeyo yaŋŋambye nti singa nze batta wange nanti era akyalina alina wiikisi 2 akyalina okujulira. 4 okusobola okujulira alina n'omukisa omukulembeze gwe nga yalina obuyinza muzeeyi atusonyiwe atuyambe omuntu asonyiwe bali abalala beba mu bululu baani abaabo ngaani ngaani ye bali bebagira mu bululu bebakwata mu bululu awo waliwo bamuwanga kivumbi waliwo ba Alex Wayiswa ba Edi Mutwe Dr. Kiza Besigye waliwo omuvubuka wa PFF bamukwatako in fact yali tamanyikiddwa era naye tumuteeka omwo naye tumuyingize n'ababbi be bawaayiriza ate ogambye ababbi n'ababbi nga babawaayiriza ate omubbi bamuwaayiriza mulimu be bawaayira tewalengedde omusezi ku TikTok oweerakaali nga kwolwo tizi ye yabba azongazi yali abbyeko nga kwolwo tuyingidde omwezi ogwa muzigo leero olumu omwezi ogwa muzigo omwaka 2026 kyekiseera abalimi abalonzi mubeere nga mukwata bulungi ebisolo byammwe n'emmere yammwe kubanga obudde bubaamu enkuba bubeeramu engeri y'obunnyogovu kati ebisibo mubikuume nga biyonji n'ebiyonjo nabyo nga mubikuumye nga biyonjo you have to handle with care olina obikwata n'obwegendereza aba YouTube bali wano njabakoonako ku ssaawa 4 inshaallah mbadimanyi bampita kuba nali abagala buli lwa Friday era munange kusuubiza bbanja bbanja naye leero obudde bwokutte ate we najjaawo ate njogere ate akagoye bakasubiddwa naye munange obugoye obwo obwagala obukoma wano kakasa akakomaawo oba oyagala kuwaayo gwengere gwe situkawulengere wano nyambadde bulungi ekiteeteeyi kyange kiwanvu bulungi kirina kala nga ziizo mbutalaba mulimu ebyagundi mulimu ebya trosad mulimu ebya Leandro Trossard by no insurance kati gwe tolaba mubeere bulungi aba YouTube tovaako nga tosubscribinga love ebeerako subscribinga likinga sharinga nali ku TikTok baba bambi tufollowing kubeerako ebintu bingi byolina okubeera nga ate ofuna you promised to be in camera Omumbejja okay next time akadde agambye akadde kamukutte naye basajja lwaki basajja wabaddeko n'omukyala jo nalabye n'agamba nedda yabadde mukyala yesterday over the other day nga naye kwali ng'awuliriza kaseekende yali taliiko kasita bawulira nga nzize ne bajja bonna baagala kulaba nze nga tonnasiibula sooka osiime abali mu balakisi y'embuya babeerako nga batumudde kulera muntu wa bulijjo lwaki amma tugire tuve wano banaye musonyiwe ku mande inshallah leka mbasuubize ku mande aba YouTube njalabikako ku mande akusuubiza akira akumma naye ku mande kale ab'embuya mwena mwebale kulaba nti ate kwemuli kati babeera bakola kisaawa zino baba bolonga bebakabo yabeereko mu balakisa gamba Boom
Muchakalal Season 3 Double Energy Mo Wins obadde okimanyi nti kati osobola okwewangulira emmotoka ku 2,000 zokka wezeemu amaanyi ng'onywa ekyokunywa kya Rock Boom oba Silverback owangula ebirabo ebinene